I'm going to go to the house. It is the final channel. Be in the know. Nga buli joto vila ni president. Buli wiki tuba na ye. Kalubini kayanja. Nga nyonyola kusonga. Ezi bazita ambude. Ezi bazi koza mauli ye. Mwiki eyo. Chobo manya watu togela ku trending. Iwe tuku ogela kote tukulina akobu zivu. Biwa vya zemu trending. Chitufu eji. Kavieta aga oku nyonyola abantu wabitegi ye. Yerake tuina kwa tuinza kusanga mbulili wene. Tumu ogela ko. Titukulewe nyumba tukutande kilao. So kubuze kwa watu president. Watu nukula. Muga amba chawa la yu wafe. Final channel. Kansubile nti mulivuronji. Bangu bila kasimu wanga mungada wange. Tulieno nene ro. Tunga mkulu tetukula wachichi watzewa. Mkulu tuba tumunonya. Calvin Kayanga Immigrant Care Services. Tutambula nabo. Jolink Restaurant and Bar, Chileka, Tulinaho, Beaver Organic, ne Home Connect Properties Uganda Limited. President, uwaleo katandi kile kubana huu. Na kuna waka olu mungu kalakata Phoebe, mjadege kwa mkolo kwe. Ogwe kwenu na kuchisari. Nengamba, President, ya lavika, yeseo. Na hivi tuwe na nani soku lava kutiktok, ila Facebook, yona YouTube. Bagamba president ya ndi wamutufu. Omwana alina eka za zoru suku. Alina eka za obutunda. Alina famu yo usolo kwe gwari. Kwe gamba. Astagafurula mchisibo jino. Kwa tule mchisibo. Mwala wanga niya mwadivaizinga. Toi inza kugamba di olagaba nengafu mchisibo. Era ya gambia basida amadu mugagali adeda buli kichimuchi banaka dekacho. If you want to inspire oyagala kusomesa buli omuye na binda kasera katufu twagala nyu yesi ba blogger bano era baganda bange aba bafunye fame kuva mu Middle East yesi ba inspire linga balala nenjagala kubajukiza buli kimuchi ina kasera kacha temwebuze. Togwa mugweri kwetegana kamera mu rusuku rwa muntu olokuba osanze we business be kumugwa. Wano we nateke sente zange. Wano we nateke sente zange. Ochitegera. Osanze bizio. Ajisibye kumugwa yao. Yao mumwani yeo mulite. Wana wenda teke sete za. Tuli mchisimo kuni. Kalo vye. Ate kulipi. Nesimaya wewe tuye tulabadaye yola. Mbizi za Phoebe. Sisi we kumugu. Ate katika nkubuli le. Ziri muka yumba kamitu. Ate kankubuli le chino. Kankubuli le chino. Tuli mchisimo. Goli mkula gaba aduti. Nine mbizi kumuguwa. Mbuna buwe muka gaba angu. Ne unyanyo fama mulimi asinga. Omulimi asinga mugwanga yoga. Omulimi asinga yageze mu nimiro tani nata kirabuzi. O baba. Nze chokanja babuza nchaba kusa nyo ku bukodye buno bwetega. Bana bantu bayino kweri yala izinga bakakane bakore ebintu mu line yabye bitufu. Chokola anti ogenda kulaga echo ne chokolaga echira kwato liku mulamwa. Wano nalage yala nalaba wanira bitusanga wano ngoli agamba kirabu yampa de sponsorship. Bata de chupa za pia za kirabu emu biri satu kumeza. Kirabu saposa zibazika vina kukua hapa niti kusogole kwa wano. Kwesi kukula kureti ya pia notu za kumeza. Na utandika kweku ya mifana. Manager wa kirabu mu Uganda yonatu mumanyi. Owe wa pia nekwa mzachinga kukugo. So kwenye teko wano datuka yeyo kuburisha Kash. Kuburisha Kash yara vinduwa konga kubaburoka. Kujatuka yeyo. Na ye Phoebe, yafuna following, na achazwa kumkutu ejenja ulo, na agenda kutivyeza.
Nata saba mulimu. Obizibuno nabulabye ngobo nafuyamu. Sigama tinokurunde mbizi. Okurunde mbizi mulimu mulundi. Naye katubanga oli buloga ba influencer. Tufuna sente mu basponsor. Sponsor agenda kuwa sente meka. Ngoma zokumula kanto eno obizibwo munana. Obizibwo nabusi bakumubwo. Obizibwo munana. Ate wanu katika ngobuli le kino. Obubizi ze source of income. Ne kulepo chi? Okusegera. Mubintu byandi to inspire is the same. However much, tetu disencouraging amuntu alunda chi. Kabizi kalunde na ito kalagaba. Akabizi ko kalunde. One, tukwagala niye lacho okola. Ne, mubintu andi subido kulaba sibi ebyo lwachi. Bintu bintu inspiring. Bye bintu muli omu byasobola kwata no kwata mbizi no teka mu kwa no teka ku mumwanyi gwali. Toyiza kulinja nyoni. Ah, no, toyiza kulinja nyoni. No, no okola. No, no, mbizi kulana. Anti kati awo ya kulagidde olusu. Anti kati chenkubulira azina nsuku siza awe nawe. Gwala wawe agamba nti mukama wange badi badde bamulambo. Okukwisa kamera mu nsuku z'abantu. Basajja mivule yabifunamu obuzibu. Basajja mivule yalagente nembwa nembata. Okitegeera? Phoebe afuse basajja mivule. Phoebe afuse kuba kati no, tunajirundo kubwa obuto enteri myaka ena wakamala emyaka ebiri ku kyeyo nakute ku mutwe nebalabana betese eno yezaala buno bonna ngenda okubibalirira nga biri myaka ena wakamala emyaka ebiri wabirundirako ne Uganda olusuku lukulu bulungi lumaze emyaka nga esatu weruli lukumidde kati nobuuza emwesente zetaago okugula olusuku. Yagambye ettaka yalipangisa. Ettaka yalipangisa. Buli kimu akipangisiza okujjako obubizi. Obubizi bwe yabukulana. Bamupangisiza amakole ayiseemu eggaali mu lusuku. One, ebyo mbikkiriza. Naye one, Phoebe ekigenda okuleetera obuzibu kwetega. Weteze nnyo n'osukka. Phoebe mukwano gwo. Ate mulina ku abana abave bwere yo batera okuyita wano no basimba yo kaka enda ngenda kukuyita omunonya ngenda Phoebe munonya mu advising ku kicha inokola omusimba akabasa atandike bulungi iye mugai kati kamera ino jikoze sebuoti ne buoti nga Phoebe jede news anchor kitambula ochegera nti yali muruchi mu rugambo besides ina business zako nda zina toka ku inspiring abantu na yebano kino chenkozewo nendeta kino chenkozewo chen ne bitana tuka bagala babikuba abantu waliwo nabadde nsoma comment na gamba kati kotulaga olusuku otulaga eka z'obutunda otulaga embizi olinga alowoze safa abali ku kyeyo nti tetulina kye tukola anti kati yeyo problem kati one ebyo byonna singa teyabiyisiza mu kamera nti nabikola naye najja nagamba bannange akatunda bakasimba bwe bati ne bwe bati ekyo kyenabadde musuubira information entuufu yandibadde akatunda kalimu bwaweka naye olabira ddala omuntu atalina knowledge ku kintu kyonna naye ngakulaga kikye singa yazinaga yes ebize eno giraba erya bweti ekola bwe era bw'oteeka mu sente ojja kubeera n'embizi bweziti. Ya tumanya nti olina olugendo. Nekwe okuvaayo okulaga nti nze bannaye nina kye nkoze. Nebyennyini byolaga tobirinako bumanyirivu. Wenako ogambye tosobola kuba nannyini wa kintu ku kyeyo ate ne weerambuze ndimiro. Ate ne weerambuze ndimiro. Kitegeeza wandibaddewo omu. Phoebe olala oteekamu omupakasi. Naye muteekemu oyambale ne ku gambuutu. Oyambaleko n'ennyambala eraga nti kiringa nze ogenda okukola pulogulaamu y'obulimi. Nengenda bweti. Twandirabye ku muntu ali mu bintu ebibye saalambudde. Otambulako n'akambe n'otemako n'enjaka. Nayo yinza otema olusuku lw'omuntu nakutwalanga kagudde. Yandi pulezenti anogaya akatunda. Okukwetega kwe mubeeramu gwe noga akatunda. Noga akatunda ng'omusajja. Naye akanoga akatunda. Ati kati kankubuulire kino. Pulogulamu wano buli omu yategeera. Ndi abantu ku social media baraba bulabi tebatekinga deep kulowoza analyzinga kiche balabye ne bino nze buli kimu kyo fanya kono ye kola analysis abasajja kubalina okega nanga bwe nabirabye yesi bitufu era byatu inspireize ne binzo kuba sibya Phoebe
Sibi yinza, sibi. Hati katichecho chengu mbuni na. Mwanga, wakusiziranze wanyinyo nyote. Video yeo mwondu nanyi nyinyimino. Wachi yomu paka sabade yoko nezi gambutus. Ae zambala. Na yoli mukago yi katantanta. Kuso ula kubela. Kasa mwango lambo la rusuku mtantanta. Tu yinza kulambo la rusuku. Ngogende de mungkondo. Yalambo lido rusuku mungkondo. Tu wala wazali. Yagenda kulambula lusuku ate yanyuka yo na minwe ja rumoni. Nagenda kulambula mwogo na nyuka yo nensuju. Nensuju. Kati bino bebera mwa byakwetega. Wanu nenze jagalo kuba advising abana bawala bato abaze mulight light. Banonye mirimu bakole. Ochitegede. Koze bagalo okutuwa bulinunaku atenga tebaina cheve fix nze kuchitofu. Chovola bantu mugenda kolera ensobi nyingi mu maulire. Kuba by the end of the day, we want to get no bin on your Zakonga CB Bionga to be added to. In Abusajang, we said Dennis Duke, Yakola and Gavin of Yakola YouTube. Nagule want to, Natanika farming, Yakata Kolabia farming. Naye Olavo Moon to Akunyon, Yolavali Kumuso or Kumbulia. The Tokobachi don't know Phoebe to Mukuba. Phoebe Jakola, Chimaramu Banina Fenevaganda of Fayweiru. A man, Okulo was that you know. Maze were miyake esatu. Na yesi ina chene. Sirina eka ya rusuku. Chitegeza sirina mungasu. Ya gambi ya lini. Taka hili kuhika mbeka. Fetu sobulomu isamuka ichureto kumoba lirida. Nebu woga ntu wali. Yata ndeko kagadi. Gawa gamba eka weti gagama. Na ina jipangisa. Sajigula. Chitegeza. Sajigula. Osobulo kupangisa. One. Neza kwa ntu nulira interviews izo naza zaabu. Teni yomu Uganda. Ainza kupangisa taka kulima kubitoki. Wadu yu watapangi sakoli lako. Orenso nga wawo genzi mwagulikalicha. Wadu yu long term project ne short term. Okupangi so okulime nanasi miezi. Okupangi so okulima kasori lumonde. Seasonal plants. Okupangi so okulima olusuku chiawuka. Chiringo kama napangi sizo okulime mwani. That is a permanent crop. Steady ya inza kupangi. So ogenda lipangi se miakana. Ogenda kujipangi se miakana. Ebeji one yibu abagandi napangi se miyaka mweji tifetubalirire kuba fetuli babaliwa. Tumanye ndibo bapangi se panga weti, bo bapangi se miyaka 10. Abo oba walikula. Ade chiche kugamba. Ne one byonda bisobola kuwe bitufu na ekino. Echemvumirire nnyo kwe kuleta embizi mu kisibo. Phoebe twabadde tusibye toyinza kutula gabugagabo bwa mbizi. Aweba machi nzikiriza nti ebyo revo yo era osobola okubikola. Embizi lebo. Choga mati singa ya kenda kucheyo kukula kukubizi vuna mituwalo. Mituwalo asatu te yandi ziguze. Yandi ziguze simu chobevo. Ga. Mituwa weru. Ok. Embizi hizi soboka. Lembe la jesiri mwe chuyumba cha miti. Chuyumba chizo genda muka nalenga milioni. Eche miti kwa simenti hizi wansi. O vizi ulikabizi katoka mituwale etano. Ulawa project njitegi. Nena angi da final channel. Mamuro oza sirina mbizi. Nzirina. Nesi chechi nuche njizo kubira wondino. Ndesa abantu. Mbali gilizo kulunde mbizo munana. Chitufu chivate chikola. Chivate chikola. Nene choru suku. Kiwangambi ejito iza kulambu za bantu ni mironga. Tewali uwe mpaka salima. Mkubeti mkaka ni mirewa kulambu za nambu. Wabira watambula tinga inakamba. Unenjambia. Mwizo sanga yomu sota. Toiza kulambu la mirongo. Liga liku spiriti ze kampala. Mkubeti mkaka wanumuna. Jari wechi nebo wechi. Mitoke vino vya andiba debuloje. Na echi jimbo satu wate kamu chitono. Wana kubirida kusimu. Awa nando wabira wako tebala. Wabangambi mtu wakula wakwe simbifo. Ngokave naku. Ngokave naku watekwe mkaka. Andi banabana be contradictinga le problemu yawe. Wana Uganda kote kulietinga muchicho marketinga. Oja kweka ango ugude. Oyogere mye naku wanu mumidi muhitaziu. Ate nchu tulageti olina. Chitakeda. So, mwino kuzula chiche ngendo kukola. Kwa vibande liba sude. Alene chidala, ketuko zeno enda vyundi kuba Phoebe. No. Abantu abali kuchie yaba kola. Bawede mwa abamu amani. Galaba alude yu taina chafone. Chafone. Tugamba, tugwamu. President kwa sivo gamba abantu. Chisivo kende weru omurundi gumuno ufunamu. Abantu ina na kole la miyake video kufunamu kuchie. Wanabai na sente bako lende miyake mika.
Abali nebyo Phoebe byalaga. Eh, bakoledde myaka. Wo mtu okulaga olusuku, okulaga famu y'obutunda, abakoledde emyaka egiwera. Mujja kutolosa abantu. Eh, baloboze. Bwe naloka mwaka gumunfu ne kino. Ate wano, twagala nyo society y'abantu abagenze ku kyeyo. Okubeera mu modern technology. Kiche tukope bweru. Toyinza kuvaa no jejawanga. Ah, azito yinza jejawanga akoze wana alonde mbizi kumugua. Ngenyo niko enyo niko ngobewo nonde mbizi kumugua. Nga wano mbizi bazisibiza na abantu bazibiza bamusibiza mbizi. Bamuruze nkoko. Bamuruze. Twagala nya abantu abagenze kwe. Okola ebintu ebiri advance. Bakole ebintu ebiri modernized ebintu ebyomulembe guno ebitambula ebweru. Twagala nnyo muveeyo tulabe ku bintu ebyenjawulo wano ebiri extraordinary. Kati nga Phoebe kyakola naye kiri extraordinary nga YouTube channel ne TikTok. Aha! Ndi eyo media ofunirako ba sponsor. Aha! Wandigenzo sawa mulimu ku radio eri traditional. You become a digital marketer of products. Njagala nnyo omuwala yagenze ewe. Ndongo konekiti ejiye kugambe nawe tulangile kungu kina kulagambizi. Atuletele kukalicha yaba wala kuwanu. Bannange emikeka gy'abantu bano giri bwejiti na jikopa. Bannange abantu bano ebyuma byabyoze ngwe baba kola bwe batidine nibichi. Tulabe ku technology oyo ng'abantu bamutunda mu kalicha yaffe wano. Ne abantu abali lemeredo kwa advancing atabaina che batugamba kashaka maya zimbye mizigo na kuulira obakanyanye eche mizigo tozimba mizigo kashaka ma kashaka maya jana akula kashaka ma mukwano gwange wamuteka mwaka basa echaka basa chiveke bintu ngamba nanti basa potinga chane taniko kokola ogula kamera one ashaka ma kuzimbe mizigo irangenda mu kubira kasimu hecho si chitufu. Macho wakanya nyemi. Katika nkubuli le chino. Eno. Asha kama mkwano kwange. Zebobo kore chitali chitufu mkugama techo si chitufu. Okuzimbe mizigo wan chikuangela kwa vali. Olinacho okoze faili. Na yo chiganyirwa wewali tabu. Singa ya kuze taka. Ngabu atunda alinda lifune value nzikirizinganya nacho. Nayo manyi sente zogenda okuteeka mu kyalo yo mu kyalo gye yagizimbye. Zagenda okuteeka mu kugizimba n'okufunamu. Emizigo gimenya nnyo ng'ozimba. Naye ate ziyingiza kitono. Buli mwezi n'otandika okwegoba n'abantu. Ate ng'oberako n'abantu ziri enkalu. Bwe bw'otunuulira emizigo type gye yagizimbye. Ogenda gye zisobola okuba emizigo ba modo kyo ba modo kyo. Naye bw'ogitunuulira ojja kulaba nti buli mwezi bamuwemeka. Etano nema isende za agendo teka mwao. Ajaku teka mkumbi milioni ya atano kuzimba mizigeju. Okulinda buli mweze mitwale meka. Etano. Kwa wabala zipe mzigo butano. Alimitualo abili mwe tano. Emitualo abili mwe tano. Echifecho jazibi ya mizigeju. Tagenda jisuramu. Bwana abafu nyaka yuba wanuka kumi neta anukasura. Buli mweze abafu ise mitualo kumi. Kati ya mitualo kumi ya jijima lomola bilida. Gwomanya bakute mitwala milioni ya 5 nago ne bakola mu maduka wa ne bakola business center za bayola. Ah, ochegede president nenda kunoja nenda tandika wo segment. Final chako chano kuno. Okolotya business. Tubagamba abantu abantu mazima matufu. Nja kunonya omuntu akola atya business kubabyo nyonyodde. Biyikubye wala nange. Nange badde ndoza kumisa. Katika nkubulire. Jine mizigo je baloza nti bazimba fujatu sala inze nsobola kulambuza emizigo jange je nazimba nga ndi kuche bwe nali kuche yonga ndoza nti chokoso bolo kuzimba emizigo nobera mugaga wandu bajizimbe bankuba cheye emizigo nayo musanga wanu kataina nazili nya boda nga wane sente ziva mizigo no mwana wote zimuwerera musomero nenga sente zonaze yakola kuche yatadde mizigo. Asha kama mizigo jitunde, obato jitunze, olibu wakuyi iza ni mujisala muno zimba loji. Loji batune venga dango mojise. Bino tuongela business wise, sikulimba. Loji ekola. Loji ekolo kusinge mizigo. Abaji zimbe ni jiva sala, gulie yo pika pika wa kuzimbile mizigo Uganda, tunajitegera. Neka jimaro kukwoteke musente, mpiti ni vuoverenga na chovia tochirina. Baji ingile waliotandiko kukubana abantu mitwale 5 buli mwezi.
Urono bakuyambi nga bajikuwa. Naye mitwale 5 buli mwezi. Ovudde mu kyalo ino kusula mu nyumba nnungi wane Kampala. Olwogeze ko nebwe okyusiza ku bulamu. Olabye nti weta gokubeera mu bulamu buli miti. Obutegereke kakati list obutandikira mu nyumba emitwale 15. Naye ke sente ze wa investing bakuwa. Talo 15 ngova bwero. Ati oroze nchimaze ze kulebeyo. Bara mitwalo kala 3 mwezi. Kati hata emizigo jojo watika mwisende zipa muna sende zikulabidila. Kumi na heta ando wajitulekele fahabira wane Uganda. Ati chechuche kugamba. Asha kama idaze kwebwe nambula mienga azimpi emizigo. Nga mama nyevo ne kuata kumutue. Ne kuata kumutue mwana alimulosi. Bambi agenda kakalu kana nyo kujimaliriza. Na yo kujifu na muu. Ati emizigo jojo wajizimpi ewa. Ndijiri eno mchale wafe. Ebusoga. Ebusoga. Baku wa sende mekabu limwezi. Ntikale wechi, kubaba bantu tebabi bala bino mwobo jizimba, ntibali impa sente mekabuli mwezi. Na yomba la kujizimba, olina gama, tikati vali yechi tunu, bacha kuwe mituwale tane tano bulichi, buli mwezi. Bwema kuwe mituwale. Ya badi yeliyo kuseleko mzigo ligena mituwale ita. Ati katichengu. Kati buli mwezi omuntu aina kufasu ya kebati, ni buli munga yae basi. Ati katichengu buli la chechinu. Bwema muwe mituwale tane tano buli mwezi. Asha kama angaye, tacha iza kusura, mchalo. Wane kuwa suzeyo, tacha inza kusura mnyumba, wane hiku levo jazi imbi, wachi. Yeta ke nyumba angerika wantu wa warunji. Abateke wehu, aliexpose abantu wanji ba mumanyi. At least ya ino kusura kumu nyumba ya mituwala abili muemeka. Muetano. Ne nyumba za ata demu sende, zimu wanyabo nyeza, zimu we mituwala abili muetano muli muwezi. Za nyumba. Tezimu wana chiku zigenda kukula mazi. Atena zonga haba kupurubabili chozifuna. Kubaba mbona vivagendo zisuramu. Ayingira kumukaga zaafuru mieto manya. Babduka. Ejejeje. Kwa alamu mwanga mieze sato chitanda ateka kupichi. Toda muku msanga mnyumba yosangao. Hei. Uchitake. Legeza. Enyumba zaba pangisa kumwana alimu chieyo. Obuyumbo wala iso wala pangisa. Kwa wali nyumba zaba pangisa jivasa sula akakani. Anti wani. Naiko hoku chieto so ajizi. Niyati katiku hoku chieto tisobola. Ize zirine nyumba zaba pangisa. Zivasa sula mituwala asatu. Nyama isende ze naziteka mozi zimba. Uchige. Va kuburi we nazimba nga andiku chieyo. Obo. Webape mituwale tane tane. Obale miaka jangejo na jenaliku chieyo na najiteka. Nesi sobola kuzifu na mu. Naye ate kati ne zino zozimba, zebaka aba jebacho kuwe mitwala 5 ba 3 buli mwezi. Oyina okuteeka mu sente nyingi. Gwali ku kyeyongo okola gwa maid oba gwa security guard. Toli levo yazo. Brisher Kash. Yakubye bloka kati kitoko katambula. Kavidi yasi chitegina. Naye. Brandi. Brandi bajisisa chips. Brandi danso kuba bloka. Bakula zeti bulandi ya funya ato. Bulandi kwa yari na ye alimwe bonizi. Mwana ba mkulachi hoyo. Problem inspiration. Nesipo malo kwa ni mbuzi inabu. Nenda. Haa sebo baku vali winga chitono. Omwana recent na bada kukye hiti nga aline kurise vanizi. Ate na ajisano na ajisayo mbu. Nakamba kurise vanizi akulachi. Amukoze saa. Kule seba nizibu ya furu mizoru imba saa mwala viemu. Nengu wata kumotue. Kwa mwala viemu? Mwala viemu wala wa TV. Signalu lava. Lolo nyuma. Eh? Lolo nyuma. Ah, nizo kubate nyuma na ya tulazendi ya guwaba dena ya inawamu po shinze. Kulanze, zinze kulava Brisher Kash. Kaya promote inga Chris Evans. Ati checho nangu. Mkate kuhunga mbanti. Ate mulu njimba talimu. Ati chengu mulu. Ate jenafurumanga akuba buro. Kati ya bayo. Tia chikenda maso. Singa Chris Evans ayakali zono umwana. Kwa zitebe ya gala. Nebiba promote inga mchifu. Chokona banze naba imbi wanobenja gala. One, wabu ya gala promotion. Wabanza ya gala promotion. Nete kwa metu kubwe ila mchintu chifu. Toi za kuda kumwana wabendi moto kumwemo olera koti wa mwaga na nina nao chimanji siye mchala o. Atena hibi ala wabuye njimte mubi mini inga. Ni hatu kwenu danofu gira o kuchindu choma ina hente chikenda kuangala. Gravito mtu kiyo mulaba. Okukazi kulio kuneno gulaba. Akula ganti ya kwa safika kwa yagu kusiteji. Edana uli ya kongu lumunga kuoke na kwa gravito yomofunye. Asasura. Asasura. Atu tene tuzi na nebakulachi. Nibi andiko mye mu video. Nikitegeza uli gravity wafu na ekivulu tureza abera ho. Lwaki kuli seven zitatu ala mwana.
amukoleki ati chengwa at least babe oli muzinyi ono mwemozi ati kakanguli ati si yemera musasule yemole musite eti yini kristeva nizagenda bogu oshirekede so olaba anti abantu baba malira obudde nengatayiza kumuya ama financial kati abantu bebebagana naye agamba nange ndi wa manyi bwe tuba tuline ekyo kola kyo nakubanchi manyo nacho njagalako we do agreement yomfune mu kufune mu nisi bya kuloza anti onyambye Chigera, sibi ya kuloo zanto nyambi, chofula bantipo nabu naba zeba mkopa, bali wala nyoku ye. Koza bantu wako zese naku ye. Nene umano yo chechizimu. Ati chikini. Obongo tebu peki ingira o. Ya gano kweri ya raizimu. Kuwanga nze kuhulira, kinda netikuno, teri yoka dama. Awa daso wala bulisha kashi. Nye katiba mwini. Nebu liyaka jaka mwita. Ati chengugamba, yale mwakweri ya raizinga. Yali azanyeri ya mizanyo ndoza bamu gobamu. Oh. Ah, sija yakala mbe. Abona ba kuita. Abona ba namugamba. Namugamba. Yakala kuira. Abantu bamajije yazanye bizanyo. One problem bino byo tubagamba. Mwe bana abata babita demu nkola. Era still omwana ja kukozesebwa. Kuba botunulira bamuna. Mwana oyo wachitakola YouTube cha. Etajirina. Umorenzi ya mwiti lako na ajikola. Ujijukira. Mwano yungenda mwono onya. Mwe kumagezi. Because mwano yoyo. Mw creative art. Bine vya internet. Moronji. Moronji. Wabula echintu cha chitunda bubi. Chitunda bubi. Chitunda bubi. So ankwa season na kungenda mwono onya. Wanaba ya gala na yungenda na. Wanaba ta ya gardenze final chano. Si chitina kwa buziwe. Chitina kwa buziwe kwa zi final chano. Chitina kwa buziwe kwa gamba. Eh? Tewali chagamu. Odesa malala. Eh. Eh, kuna final channel koli tutamla ne home connect properties Uganda Limited bakafula business mugwanga Uganda. Awoya galeta ka ebintu ne bikwataka na real estate, kuwataka na nafa ba home connect properties Uganda Limited numbers esimo ziraba QR code ojiraba batukire basangi ba Kampala Road Mabirizi level 7 wamne nasa na kumasto opportunity bank building level 2 ne tutamla ne jolly restaurant ali bachireka wobo yakala teke ka birthday party kulya orange kuteke ka ochivulo muyimbi just opposite shell wansao jakubuza jolly restaurant and bar plus gardens ojakubogen na offer services zizabwe ate gwe aline birwadde byetagiso okujanja ba mungeri ya fair ya habo bangambe chinanzi obira musasi eno ya habo si ya chinanzi ya habo geda ku biva organic basangi wa access building mabidizi level 7 access building nange mpoze access building just opposite hotel sajovaro ku lugundo olulike ngalabi wojja kusanga dr senjobe obengo genda mu biva organic bajanja bendwa dengasi ma Kulesa, alusazi. Ebyo nebyetaaga habo, abachara, maanyi gati sanja, sanja mugende yo. Tewewe rao newefebya, nobe ranga maulano, mkazi naduka, ngo soo genda kwa access building, nobe rango soo kusanga Dr. Senjo wabivo, gani kina kuyabako. Calvin Kayanja kwa ya galo gende mitala wa mayanja. Mungeri, edu ufungo ise mkampo ni, ajia kuyabako, obengo wola, uwe walo kusibwa. Calvin Kayanja chechiliwo. So tulina leka milimu jaba wala na balinzi. Ejikata. Waliwo milimu je bantu zigiride ejja contract y'omwaka ogumu. Contract ezo nga za government. Eranga abagende ebweru tebateeka mu kasente. Ochitegedde. Waliwo muwala yazze bajja mulano ku final cha. Yazze nga yakola emyaka esa. Nabbi kwa mchiyomba. Ndiyo mugagawe ya mugamba gende seto jazi sange Uganda. Ayakala kuda yobweru na yoyo na interview inze nga atala gali no uzibola. Alinasima, alinanesukari. Uwe mwadiva izi nge kukoli ya waka. Ila nangewe ya ngambi ngambila president wa soro kuda. Nangia mbuza hako. Sakala mtu yena genda bweru nga ino kwa debo na. Atetu demu vyo kuko miyawa. Sigara wano tukuyize wano. Abantu awo ababate funye mucheyo bebaba bie kati tuinza kawe likavalinga sendezo omaiti bayambako nitula bwasobola kuiwa wali amanda nitumupangisize ekifo nitumugulira n'ensawo za amanda tano nitumwente ajja kutundira wali amanda muwala mulete tumunonyeza akali mukasobola okola
Natusobola okukateeka mwaka sente nakola ne tumaya nti oyo munnaffe at least yalemererwa ku kyeyo naye emyaka esatu bamusasulako emyezi mukaaga. Bangi nze mbafuna wano bajja nnyo. Nagamba munekyeyo kyansala era yabaddangamba osobola okumubanjizaako. One, bwaba yayita mu kampani n'agenda ebweru amateeka galagira kampani okusasula sente ezo. Kampani weba yaggala. Kampani ebwe bayaggala we wali problem ne kampani bisere bisinga bwe ziba ziggadde at least ministry of labor taking ne sente zo wazireke ebwe kyovola nze omwana mugamba bwoba obanje ebwe tokkiriza kuvaayo nga tosasuddwa tokkiriza kuvaayo myaka esatu mati baba limba limba kati okitunuulira ekyo process mwe baamubbira nga waliwo entegeeragana ne bosi wo basendera zimuterekera era ye yagamba engeri gyavaanu nga talina akawunti yagamba bosi we nterekera akasente kange ne mugamba sebo nange ne woba wano Uganda nzeza nero mu butuufu na final channel nfunye omukozi kangambe musasula emitwalo kumi bwamaja sente ez'oluvannyuma lw'emyaka ebiri ze miliyoni bbiri sokola okuba sirina busobozi busisasula at once. Tobola nakuwa emitwalo kumi buli mwezi. Ndi kumi kyangu osisasula. Ne kati ogamba mpa miliyoni zange bbiri. Ngenze ng'oyo okukola. Oyinza ovaawo nga tosasula. Anti kyekyo kye nkugamba nti abamu bateeseganya ne bakama baabwe naye ate kyabulabe. Kyabulabe. So omuwala otujja ojja kumuleeta twogere naye ate tumukozese ng'ekizambe eri abalala. Eryali eyo sente oluzi yakola endagaano ne mukama we ne bakkiriziganya olinsasulanga ngenda. Kyovala nti bagwa n'eddalu ku ssaawa esembayo. Oli akasente ka myaka esatu yakalya. Aga mwana n'anfuukira ekizibu yegwe sitalinaako Oluganda. Ensigo tevaamu. Ate olwo kye nkugamba ne babattira n'ebweru naye nga pulobulemu evudde ku ssente. Konzikiriziganya. Olaba wano Uganda oli wamanyi nti mwogera olulimi lumwa. Kuba akatayimbwa lwa ssimu ya ku mitwalo esatu ku mutwe ffe. Naye Omuwalabu atamanyi na gye bakuzaala omubanja emyaka esatu. Bannange mubeeremu amagezi mu mutwe. Muna Uganda muna kujambula mu bwenseno lwa mitwalo ebiri lwa kasawo nga tamanyi na kiri munda. Akujjamu lwa kuteebereza. Lwa kuteebereza nti akasawo k'okutte kali mu ssente n'akuba akatayimbwa. Naye ate omuwalabu okuterekera emyaka esatu nga tamanyi na gye bakuzaala. Mujja kwesanga nnyo bakuloze, ogwiridde eddalu ku kyeyo, ofudde ebitategeerekeka. Naye nga pulobulemu wakkiriziganya ne mukama wa kuterekera ssente ze yalya. Kuda final channel. Be in the know, we out.